obulamu lala kyabutuwadde. Wakati mukubanga ngambya kyabutuwadde, sigambya butuwadde byanjawulo. Wenna Allah obulamu gwakyabuwadde, wallahi lulikeera kumakya wano mbatusomesa nga Ssekakabenge yabangamu. Si yatukwataga mu Qur'an, wallahi taliiwo. Mbatusomesa nga Ssekamutambala teyali omu kubasomesa baffe. Allahu akbar. Baganda bange bwe tuli wonziko omwaka nga twogera mbatusomesa nga Nasifu yabanga wano, mbatusomesa nga Kiti yatuulanga wano. Ekigambo kyange awo mukwebaza Allah nga mwenkiyingiza okufa tokulowoleza bubi bwereere. Okufa kitegeeza bimeka? Bibiri. Buli lw'olowooza nga kufa lowooza kujjana, kuba otomatikale biri bimeka? Kwafudde imajjana. Oba kati ekisalawo ku bibiri alagawa byawangalidde ono ffe otukyalina, ffe tulina akakisa ka wano. Please tebakutiisatiisa na kufa, n'abakutiisatiisa nabo era tujja kusinkanayo nabo. Ne bwona otyotya tekikuwonya. Kati gwe gaana emmere, simanyi otulo twambuze oba tukubuze oba olidde oba tolidde ogenda. Kati ekikulu mu byonna gy'emmere eyo n'okwebaka weebake wakati mu kwetegeka. Wallahi abaitegekedde okufa baveeko bali musanyu pitirivu. La tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi amwatan, tokirowoozanga nako nti buli yennattiddwa ng'abadde ali ku ddiini mu mbeera ya buvunaanyizibwa nti baafa byaggwa. Bal ahya, balina omuteeko gw'obulamu gwe balimu. Inda rabbihim yurzaqun, bali mu byakulya na kweyagala. Okufa kuyina vajoni ey'okubiri, seemu yokka. Okufa tekitegeeza muliro gwokka, kitegeeza muliro kusinziira ku nneeyisaayo mu bulamu kati we tuli. Kitegeeza jja n'okusinziirira ku nneetegekaayo. Ekikulu mbe nakwetegeka. Saba Allah okitiba watuwa okwetegeka ya Rabbi. Okwo okufa omuntu awummula ebizibu by'edduniya byonna, n'awummula kerere, n'awummula kasasiro. Saba Allah okufa kutufuulira okuwummula ya Rabbi.